ekintu kye bayita okunyonyota kye ki oba obunyunyuusi kye ki oba omuntu omunyunyuusi kye ki akati nja kyogerako bwenti ngenda kusoka kugereza ku bitongole ebyenjawulo ngenda kwogerako ku kubaminsani oba oba abapatiri oba abekereziya ngenda kwogerako ne ku bantu ab'enjawulo ku bibiina ebyenjawulo oba ebitongole ebyenjawulo naye kitongole kyenja okusookerako ddala nja kusooka ku kitongole ekyenzikiriza y'obuwangwa n'ennono ekyo nno kitongole ate enzikiriza era enzikiriza eyo ng'ekulemberwa Ssabakabona Jjumba luba waligaweesa naye enzikiriza eyo eyimiriddewo ku buyambi naye ye ng'omuntu agikulembera yasooka kuba na ssente era ng'azirina kati kisinziira yaba ne ssente ze yateekamu ssente ze mu bintu ebyo nga bitandika okitegere kuba tebyali byamaanyi weebityo nga bwe mubiraba oba bibi oba birungi naye birina we bigasiza abantu abamu oba abalala kakati enzikiriza yeekulemberwa Ssabakabona Jjumba luba waligaweesa naye esiiba esaba obuyambi kakati oli ayinza okubuuza nti obwo bunyunyuusi nja kuddamu bwe nti waliwo obunyunyuusi obulungi n'obunyunyuusi obubi obunyunyuusi obubi bwe bunyunyuusi nga tolaba kigenda mu maaso okugeza oyinza okwana tugame muli bawala kuliko n'abaana b'obulenzi abaana b'obuwala mwegendereze nnyo abasajja abaana b'obuwala temukkirizibwa kugamba musajja nti okuwaako njagala kino nedda omusajja anaaba omugabi bamulabira mu ntandikwa aba ayiiya oba kamuli ka kutale n'akaleeta oba kaswiti n'akagula oba kiteteyi n'akigula n'ayiiya nga laba tolina ssimu n'agigula n'ayiiya nga laba olina obwetaavu bwa ssente n'akuwayo emitwalo ena oba kkumi kisinziira ku nfuna ye oba nakuwa emitwalo asatu maama we ayinza okuba mulwadde ng'ali ku kitanda musajja ng'ali mu kukwana n'akuwa emitwalo ataano oba abiri kisinziira ku nfuna oba emitwalo esatu genda olabe maama okitegedde kakati oyo omusajja kati gwe omuwala n'oyo omusajja ogwo gwe bayita omukwano ogutali gwa kikopi ogulimu okugaba ne wabaawo omusajja atali mugabi omuwala n'agaana bannange n'obeera n'omusajja okuva ddi nadde atali yiya kati omuwala n'atandika okusaba abasajja mbawulira nnyo nga bagamba nti mulimu abawala abanyunyuusi taba munyunyuusi kubanga olina by'omuwoomerwako taba munyunyuusi agenza okutandika okwevamu okusaba oluusi waliwo embeera gy'ayitamu naawe ng'alaba kisusse omukankabula okitegedde ate omulinako ebbuba ebintu bwe bityo omwetaddeko kukajegera enkwagala biki biki era gwe biki biki omwezinzeeko omwesibyeko olaga omwagala ate tomuwa kati akusaba buli kadde siina kino siina kirya ate olansi omuyita omunyunyuusi kati obunyunyuusi bwe butyo bwe buli nga si bubi nga kisinziira ku mbeera zo nga naawe tolina migaso gye bakulabamu ng'omusajja kati ab'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono abakulemberwa Jjumba luba waligaweesa okusinziira ku bintu batambula wano na wali obalaba gwe ng'omuntu omu oyinza okuba tobakkiririzaamu gwe ng'omuntu omu oyinza okuba tebakkolera naye ate be batambula nabo bo balaba babakolera era babagoberera babakolera akati mu bo bennyini mwe basinza ne bagamba tugenda kuzimba kino tugenda kukola kino okitegedde obwo bwe bunyunyuusi obulungi tugenda kukola kino era ne bakikola tugenda kukola ofiisi bweti era ne bagikola ne bagamba bannange ayina akakadde ayina obukadde obusatu ayina obukadde obuna n'ayina ekkumi tugenda kukola kino era ne bakikola ne bagamba ne tugenda kukuŋŋaanira gindi oba tulinayo oba kusabira oba kuluseedi oba biki oba kusabira abantu b'ensi naye bannange mmwe mulina okuteekateeka ekyo biki biki twagala ssente tubalirwamu obukadde bwe buti bantu ne babusonda ekika ky'obunyunyuusi ekyo oli ayinza okubuuza kye kibi oba kye kirungi okitegedde
abitegera jja kugamba nti ekikacho obunyunyuusi ekyo kye kirungi nti bakunyunyuuta mu ssente ne baziteeka mu kintu ate ne kibeerawo kati okwetugenda okuva okukulaakulana gwe buli muntu gw'olaba atadde embuga ewantu n'asaba obuyambi mu muyambi okitegedde mu muyambiko bw'atayambi bweka agenda kutandika okukozesa amagezi mangi atandika okubba abantu atandika okufera kuba talina busobozi atandika okuyiiya wekitateekeddwa kuyiiyizibwa bantu atandika obufere atandika okubba kuba teyeesobola ne lubaala muli bubi ekikwatagana nti kyaffe kya nnono tukiyambe tukikwatireko ffe nnyini ffe tulina okuzimba ekintu ekyenkya ekisinza okutta bannayuganda kwe kulowooza nti ensi ekoma wano n'okola bikukwatako temudda mukola bibakwatako mukole ebintu ebyenkya wadde ng'olifa okimanyi bulungi ojja kufa naye kola omusingi bw'otunuulira ebijiiko n'otunuulira obwambe n'otunuulira amaseffuliya n'otunuulira ebintu ebyenjawulo ebikoleddwa mu oba matiriyo ki biriko erinnya oba liri stainless steel erinnya eryo oba lyali lya muntu eyatandikawo ekyo nakati bikyalanda abantu abo baabitandika balabika baafa nakati bikyalanda olina okukola ekintu eky'ensikirano ensikirano eri abantu b'ensi nti n'abalijja kibalisangawo naye nga kyazimbwa bantu tolina kukola kikomaawo tolina kulowooza bikukwatako kuba bikomaawo lowooza ku zimba ensi ng'ozimba ebintu ekyo kitegedde zimba ebikukwatako zimba ebitali bibyo okugeza basobola okulanga ne baga nti gundi agenda kuwasa naye nga naawe tonnawasa oluusi wawasa n'asaba obuyambi muyambe ayimirizeewo amaka kubanga amaka mwe muva empisa ennungi n'okuzaala abaana ab'enkya abakulembeze bapulezidenti baki okitegedde kati waliwo obunyunyuusi obw'amakulu bakuyise mu lukiiko lw'embaga obwobunyunyuusi waliwo agenda okuwasa bage bannange bajeti eyogera obukadde ataano n'owayo akakadde obwo bunyunyuusi obulungi oyamba oli abeerewo oyamba oli aggumize kyagendamu naawe olina ky'olitonda oggumize waliwo agenda okukuyamba enkya ogenda kufa oleke amakaago ge wazimba luli nga abafumba abo beeyagala naye nga gwe wavuddewo kyebayita okuzimba eggwanga ery'enkya bannayuganda tulina okuva we tubadde tulowooleza tulowooleze walako nti lwaki nezinga ku basajja bano ab'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono baatuleetera olwaleero okusobola n'okunywa emmindi nga tutambula mu kkubo baalwana nnyo nkiddamu kiri kye nasoose ayinza okuba takkolera bayinza okuba batunuulira olaba tebakkolera gwenga gwe sekinnoomu ba tekiwoomera matama abiri okitegedde naye ate sinziira ku kiri kye boolesa balina kye boolesa enzikiriza eyo eringa mwoleso okitegedde eringa mwoleso ekintu yakijja eno mu masabo kubanga bwe baba nga balaga ebintu byabwe ku vidiyo tebiraga nnyo masabo wabula biraga nnyo okwogera ku bujjajja okwogera ku nnono okwogera ku buwangwa era olaba mubeeramu abambadde embugo babale batono okusinga bali mu ngoye biki bwe bite byambala ebyenjawulo naye mu byambala ebyenjawulo ate teboogera ku Yesu teboogera ku Muhammadi teboogera ku Samweri teboogera ku Yakobo bo bagamba nti bwe boogera ku Yakobo kikyamu bo bagamba balina kwogera ku kikwata wano kale kyo si kyamakulu bwe bakusaba ssente jjangu ogamba banyunyuusi bo bagamba teboogera ku Yakobo bagamba teboogera ku Ezekyeri teboogera ku Yobu bagamba Yobu yali abeera mu Engirandi oba Botswana oba Buyudaya bwe bityo okitegedde baga teboogera ku Nuuwa bo bagamba boogera ku kiri wano bagamba ffe omulamwa gwabwe gugamba ffe twagenda okutondebwa tewaliwo yali atumanyi bo kye beesibyeko
bagamba omulamwa gwabo mukuru abenzikiza obwangwa nennono nga bakulembirwa Ssabakabona Jjumba lubwa ligaweesa baga nti fe twagenda okutondebwa kyoga Katonda yakola nsobi otutonda nga tuli baddugavu kyogamba Katonda byatonda nga tuli baddugavu tulinga bisolo bwe yatonda abazungu fe tulinga bisolo tulina kubeera mbiraalo byanti kubanga ente n'embuzi bye bintu byobeera nabyo awaka nga gwo biletera amalagala tebyetegerera tebyerowoleza tebisola gamba nti tufulumeko ebweru watekawo olugo n'omulyango notekawo ebiti mu mulyango ebiti ebyo bijjawo bitwala ku ttale kati byebisolo kati bajjumba lubwa ligaweesa balina ekibuuzo fe Katonda yatutondera mu kiraalo n'atonda abazungu nga balina tulunda lwaki abazungu batugamba tukkirize nga bo kyogamba Katonda tiyatuterawo kkubo mwe tuyinza mumanyira kati bo gwe mulamwa gwabwe kati gwe olwaleero omanyi tekiwoomera amatama abiri gwe omuntu omu osobola okugamba nti nze tebankolera nze tebakola ki Bobi Wine yagamba nti ennyimba ze simanyi azimba waliwo abaziwulira mu kisenge kiteeza ali ategeeza nti zinyuma zinyuma naye waliwo abatamukkiririzaamu abeggalira mu kisenge ne baziwuliriza akayimba ku Bobi Wine ndoza yakakuba emabega eri okitegedde kati n'ekintu nakyo bwe kiri tulina ebintu bye twogera bingi olinga takuwagira olinga takwagala naye nga by'oyogera yeggalira mu kisenge n'abiwuliriza era n'abiwa amatu kati n'abo abantu bwe bali okitegedde kwanze mbawulirako ebigambo bingi mu bantu ono n'agamba balungi oli n'agamba babi waliwo abagamba ate kati obuwangwa babufudde nga bulokole ne waba bagamba nti ate kakati obuwangwa ate tetulabamu lubugo lubugo balusudde pikipiki naye abantu babuyabuya dda ku mulamwa bali ku mulamwa ki gwe gw'oba oddako kati gw'ayagala olubugo lw'ensibe gw'ayagala okusamira bw'oti samira bw'oti kati bo lowooza ku mumuli gwe bakutte lowooza mumuli gwe basitudde bo nga bo lowooza ku mumuli lowooza baatula ki boogera ki bagenderera ki balina biruubirirwa ki ebyo byokka byokka bibeera bimala bwe baba bagamba nti emizimu mirungi bwe baba bagamba nti emisambwa mirungi bwe baba bagamba nti sewamala mulungi bwe baba bagamba nti kabaka bulamu mulungi bwe baba bagamba nti tumanye ebitukwatako bwe baba bagamba nti tudde ewaka kati ebirala bireke tunuulira miramwa tunuulira ekintu kino kidduse ku sipiidi ya ngeri ki dulinga okwambala ekifundikwa oba okuteekako omusika ku lumbe ne bamwambaza ekifundikwa abamu nga basitukawo ne bagenda ne bagamba oyo sitaani babambaza ebifundikwa bazze mukusamira dulinga bw'okwata emindi ne bakusanga nayo abo balugu dulinga bw'oyogera ku lubaala abo balugu kati osanga ku intaneti abawala abato bayimba ennyimba ne bazinaaza lubaale ezaaki tebakyaswala tebakyakola ki baserebu abayimbi bonna kati bayimba ku lubaale kati ekintu kiri kintabuli tekikyakwasa nsonyi tekikyakola ki abaffe ani akumye omuliro ogwo waliwo n'abantu ababeetaga okwebazibwa ani akumye omuliro ogwo ani aleese omuliro ogwo ani atandise omuliro ogwo ani yeggyeeyo ne yeeteeka mu luggya ani yeggyeeyo naga nti kuswala nfuba banzita banzito babankuba bankube ani yeggyeeyo naawe mukira naga nti bwe kibanga eddiini ze zitukwasa ensonyi kanveeyo nkale kanveeyo neyambula obuziina kanveeyo nkole bwe nti abalala bonna nze ndaba okutandika okufuna amaloboozi ne ku intaneti kuno n'okwogera ennyo nze ndaba ng'abantu bawalampiddeku abo basajja okitegedde kati kyo kyandibadde awo kati bakere enkya ne basaba ssente ne bagamba ne tulina okuzimba kino tulina okukola kiri kati twatandikidde ku mulamwa obunyunyuusi kye ki banyunyuusi oba olinza okubuuza obunyunyuusi kye ki kati nange ne nkubuuza kyokka okwogera ebyo nina kye njagala okwogeraku okuleeta ebyokulabirako ebyo olinza okubuuza nti abenzikiza ebwangwa n'ennono banyunyuusi kuba natuse kusomesa ne kuga waliwo obunyunyuusi obubi n'obulungi waliwo akunyunyuuta ekiriyamba omwana wo mumaaso nga wafa ne mbagamba mulekeraawo okuzimba eggwanga eryaleero muzimbe eggwanga erijja muzimbe ebiki ebivaamu muzimbe ensi uganda eriba etya mumaaso muzimbe balisangawo ki okitegedde ebitefaanaganaku bwe kityo bwe bukatuliki ababutandika baafa
olalero buli mbalala oba bavuga prado bakola chikati gobe tebikwata ko ochitegede bosanga abenzikiza wangu neno na benja ulonga bavuga zi prado bavuga zi zi Range Rover bakole totunulira ebyo kibe tebikukwata ko tunulira bye basubiza babikola tunulira bye bazimba tubiraba tunulira bye yama tubiraba tunulira bagantu genda kusinkana omuntu ejindi bamusinkana tebasuula abantu babera ku nyimbe basabira abafu bakola biki enkungaane ez'enjawulo mu maka g'abantu tebalina gwe babola tebalina gwe basosola eryo yabeewadde era beewaayo okutuuka ku buli muntu sekinomu wansi ludda wa biki biki era bayingira mu bintu bingi beyingiza ne mu bintu bingi n'ebitabakwatako naye nga balwana ku ekintu kino kifunye kitya sitandi eddoboozi kiwuliddwa kitya kakati bwe basaba abantu nti obukadde bubiri akakadde ne baba zisaze banyunyuusi oba bazimbi okitegedde banyunyuusi oba bazimbi bazimba oba bazimbulula okitegedde akati ekintu kiri kati ekibuzo nkibalekedde kale nno munsi kyendegeza nti tuyina kwekola mu ffekka omulimu kale bwe tudda kubuka tuliki bwe tunaamala ebitongole ebyo ebyenjawulo nange nja kweddako nze kennyini okitegedde nange nja kweddako neweeka ebyokulabirako bwe tudda kubuka tuliki tebaggwa mu butale tebaggwa mu bubbo tebaggwa mu ki tebakola ki totunuulira bafaza bali ankoko onotunuulira bafaza bali ankoko ebyamakulu bye bakola olwaleero mu nzikiriza yaabwe abenkya tebajja bisanga bwe bayoyoota ekifo tugambe kigo essinzizo ne baliyoyota ne baligaziya ne liba ddene entebe munaaba n'emikolo nga mugenda kugattibwa mujja kufuna we mutuula mujeemu entebe ennyonjo ekifo ekirungi ekiyoyotiddwa kirimu entebe temutuula wansi temunyigirizibwa temugobebwa mu bifo so okuzimba ekifo ekigazi bantu be balina okizimba okusimba emiti mu kifo mugenze waliwo emmisa waliwo akatale ne mutuula mbisiikirize wansi okuza emiti okuyoyota ekifo okukisimba nga kya mulembe okukola ki okuzimba ekigo ekibamala okuteekawo enkulaakulana eddiini n'ebeera nzigumivu okuzimba ekereziya etagenda kusuulibwa muyaga so ababisookamu baafa kereziya yasooka n'abantu abaasomba bbulooka ku bibegaabega nga tewali bya mmotoka nti tipe egenda kuleeta bbulooka nga bazisombera ku bibegaabega emiti ebintu baabagabiranga midaali abaasooka eno newaffe ebuddu waliyo akatundu ke bayita sika midaali abagobereza abamu baatuuka nga bafa bufi balinga baddu ne bagasika amidaali sika ddiini eyakolanga ennyo obutaweera ekereziya yange ewedde n'asomba nnyonyo baamuwanga ekirabo kya mudaali nga bagaki ekirimu omukama abamu ne bagasika amidaali keneddire ku jange kyetegeeza nti byakolebwa bantu ku mutwe mukono mukono magulu ge gatambula bigere ne bizimba naye nga bafuba okula baafa dda olwaleero kati olwaleero mmwe abakatuliki ab'eddiini bwe mugenda ne mutuula ne mwenyigira mu ntebe omwo ne mwegazaanya ne mwegaziya ne mufuuwa mwe mulowooza nti ekyo kiva mu bunyunyuusi naye obunyunyuusi obwo bwe bubi oba bwe bulungi kati obunyunyuusi bulimu ebika waliwo akunyunyuuta nga talina gyakutwala waliwo akunyunyuuta nga talina kyakulaga waliwo akunyunyuuta ng'ayongera iye nga ye kwekkusa kitegedde kale kye kitongole ky'ekereziya kyekkusa oba kinyunyuuta ne kizimba ebintu bye mulaba okitegedde ebintu eby'enjawulo akati ekyo nakyo ne nkivaako kati nenzira ku ffe njagadde kusooka kuba byakulabirako nga mbasomesa ku bantu ab'enjawulo ate mulekeraawo okwogerera abantu mulekeraawo okuvumirira abantu ono ayinza okuba akola by'otayagala naye by'otayagala ali ku mulamwa ki kati abantu abasinga tugaziye obwongo tuleme kusiima abantu nga bamaze kufa okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo bwe tudda ku ffe katugambe kati nze nga nze ndi muntu eri nasoose ku nzikiriza bwangu na nnono kitongole kiringa kibiina okitegedde nzikiriza nenzira ku nzikiriza y'ekikatuliki oba yakisiraamu byonna obitwalira wamu okitegedde nawo bazimbye emizikiti mugiraba mulinawo musaalira kati oyinza okugaana okuwaayo ekiweebwayo bazzaka ababiki byonna ogaana obituukiriza buli mwaka oba olina okuwaayo kubanga mubirabako emizikiti mugiraba okitegedde we musaalira wagazi mulabawo okitegedde
tusonda sene za kuzimba toy ne mugenda muino kufunira uzunga wagazi kakati obunyunyuso obulungi obabubi kati awunga mvudde otudda kufese kinomu kati nganze ni norubiri okitegedde ni norubiri oli ayina embuga bali batudde mu lusozi bali bakoze bwe bati mutero gena mu nsozi ezimunga toy zagala kugwamu ninga abatuddewo baina ovunanzibwa abakera kuma byoto kulambika abantu kukola ki tebalina sente emirimu gyabwe giri awo mbuuza obunyunyuusi bulungi oba bubi waliwo okunyunyuuta abantu nga bakola ekintu abalijja kye bali kyamamu abantu batera okugeya amatooyi n'ebinaabiro gye balaga ng'ebinaabiro biwunya ebinaabiro bikadde birimu mayinja mazungu tebabisemiti nze tebitambuza mazzi gabeeramu yanaabiramu lulya ekinaabiro kiwunya ne mukoma weno ne mugeya ne muvuma bigenda kukolebwa baani olwaleero bw'otuuka mu lubiri lwaffe ojja kusanga ekinaabiro kimyansa nga kirungi naye njagala kubagamba bino singa abantu bazze tebankwatirako singa olwaleero ndi mu kufera bantu obufere buva luddawa kiki ekizaala obubbi singa ndi mu kufera bantu ne bwe mmala okulaba nti kiri kiyoyoteddwa kino kirungi biki ntandika okubanga omuntu bw'ajja mukolere ekyo kye ntekeddwa omukolera musabe ekyo kyateekeddwa okumpa okitegedde kakati abantu batukwatiddeko tuzimbye tukoze eki tuzimbye ennyumba y'abamuyanangazi kati abantu balina webeeyibaka saate luli enkuba bwe badde jja abantu nga beewogoma mu miti katwalira ennyumba ngazi beebaka waggulu beebaka wansi kwa yasaba y'amadaala okitegedde ebintu bwe bityo kati bwe munkwatirako n'engula emmotoka kati nga bwe njiina mmotoka eyo njiina okitegedde yasigalako ebbanja era abantu ne bankwatirako manyize seegaggasa ng'abantu abalala oli n'azimba n'akola kine dda nze nzize nkyuse emmotoka nga njagala mmotoka ya mipiira miwanvu waggulu era ne njifuna nze siyinza kugamba nti neetengeredde mu buli kintu ekyo tekisoboka bantu be bazze bankwatirako abantu mu kujja nga bankwatirako kati emmotoka asigaza ebbanja era abantu bankwatirako bazze bankwatirako kati bw'onootunuulira emmotoka ojja kuba ogudde emmotoka erina migaso ki tulina abantu be tusiibula mu mbiri oli n'akuyita nga jjajjaawe alina kyamugamba ku lubiri lwe oba ku mbuga ye ogenda okitereeze oddukawo mangu okitegedde oddukawo mangu ate bw'otuukayo n'okitereeza n'okomawo mangu n'osanga bano waliwo afunye ekizibu ku mbuga ye alumbiddwa akoze eki oddukayo mangu nga tebannaba mukuba n'ogenda n'onnyonnyola n'ogaba ne ono si mubi ono yakola bw'ati ne bw'ati ne bw'ati mutuufu nga tebannamukuba so wano bw'olinda ebya takisi osanga baamukubyekubye edda ng'alina ku poliisi ebintu bwe bityo gy'emigaso egiri mu bunyunyuusi obw'ebirabika abantu bankwatiddeko ku mmotoka sisobodde kufuna kaasi sisobodde gimalayo abaffe genda kuyamba ki gw'oyinza okuba omu ku bantu abanyambyeko ku mmotoka enkya n'ofa okitegedde enkya n'ofa kyabadde kigendererwa ki mu kuwaayo eyamba abaliddawo eyamba abanaddawo eyamba abanajja nyinza okufa kati enky'omuzimu ne gukwata omwana n'agenda ewa mulangira alina okusanga mulangira nga yeesobola bw'anaamuyita okgenda ewuwe ng'addukawo misinde tatuuka kikeerezi atuukira mu budde ge makulu agali mu ssente zimusondera abalina kye balazeewo tonnaba kukiragawo enky'ogenda kukiragawo abavuddeyo ng'alina kyatandiseewo mu bawagiri mu bakulaakulanyi enkya lulwo olwaleero lwagundi olwaleero lwagundi totunuulira ggwe olw'okuba tonnaba kubako w'otuuka tunuulira oli alina w'atuuse muzimbe enkya oyinza okuba ogenda kufaanana nga ye nga naawe olina ky'ogenda okusitula ekyo ky'ogenda okusitula naawe ojja kusaba obuyambi kye wakolera munno kye bakukolera omulogo tayagala kumuloga era omulogo bw'omulogera omwana n'afa akaaba nnyo ku kijja okitegedde naye nga musiru abantu abaloga bannaabwe buli we bafiirwamu abantu mu kika kyabwe nga bakaaba nnyo kati neweebuuza ate abaana babanno b'ologa ky'okola munno kye bakkola bwe weeyisa obubi ensi ekweyisizaako bubi bw'oba mulogo ofa bubi bw'oba oyagaliza oyagalizibwa bw'oba osondera abantu abeetaaga obuyambi bw'otuuka mu kiseera ky'okusoomoozebwa tobulwa kuyamba bw'oba wakwatirako banno tobulwa kukwatirako ensi etambula bw'etyo abantu muleke kuba bakodo abantu muleke kuba bakoma abantu muleke kuba bakopi okitegedde
ebintu bingi nnyo abantu bibalina okutunuulira. Abantu balina okuba abagabi. Omuntu omugabi sente kazannyo. Sente zitambula ziti zidda mu bantu kwe zidda ewuwo. Omugabi takalira ngaloze. Naye mulimu abantu abakwata sente n'azikwatirira n'azisibira ewantu nga ne bwasanga abalaajana, ne bwasanga beetaaga obuyambi, ne bwasanga bakola ebirabika. Nga ye obulamu bwe yamanyira kutoola 5,000 naye nga mufunyi. Obulamu bwe yamanyira kutoola 2,000 naye nga mufunyi. Yeza lulango. Bwaba n'agaba obuyambi agaba 2,000 oba omugasa oba tomugasa. Za lulango kye yamanyira kyekyo agaba 2 ng'ate mufunyi. Obaza oba omugasa oba tomugasa. Naye mulimu ekika ky'abantu nga ye atula butuzi kuli n'agamba ono ye Katonda wange. Ono okusinziira bwe natandika okumufunamu eby'omugaso. Wannaye 5,000 sola jimu ategimu sana. Tuyina abantu kuno nga buli lwakuwa ssente akuwa 10,000, 20,000. Waliwo n'abatuwa akakadde ng'akuwadde bwito olina kyewali omukolere tajjangako mu lubiri. N'akuwa akakadde n'agamulangira we bali kusomesa kakadde. Akakadde imagine tewakakoledde. Tajjangako mu lubiri kakadde. Omuntu ali efiiriza mu nsi. Waliwo abali mufiiririra. Talisigala kyekimu. Okitegedde? Waliwo omukyala Mama Fino ow'omundeeba. Okitegedde? Akoze nnyo mu kuyamba abateesobola, mu kuyamba abakaaba abali mu maziga, abalekeddwawo ensi beereseewo, ensi beesudde, abakwatiddeko, abawambiddwako emirimu gyabwe n'abawa entandikwa n'abawa capital bagabidde pipi. Kimugoberera, abantu abasinga baali bagamba ssente za gavumenti, ssente za gavumenti. Kati tetugaanyi, bw'oba za gavumenti teriyo abazifuna nga bo tebazikozesa, nga tebazigaba okugaba mutima. Bwe ziba za gavumenti lwaki tazikola mu bibye? Fayina ayinza okuba alina ebibye byakoze byakola. Lwaki tagamba nti kembere mugagga ndye Kampala, kembere mugagga nfune ka disitulikiti kempamba, mpambe mu akabuga nzimbe wano nawali nawali street yonna ngiwambe. Kugamba tabyegomba, talina maddu gaabyo. Lwaki omutima gwe gugamba bantu sente ziyiwa mu bantu? Abamu ne bagamba ddamu kamera biki bikyera wa kamera era wa kamera. Agaba kiki? Ayagala enkye kinaabeerako obujulizi. Tayagala bintu bya mujwe teka konti alimba. Okukibayita okukakasa, kibayita obukakafu. Nze nange sigaba kintu ne sitekako obujulizi. Sisobola. Nino kitekako obujulizi, abantu batuwogerako nnyo. Oyinza okugamba abantu nti ndi mugabi, abantu ne bawakana ne bagamba alimba. Okitegedde? Kali Mama Fino oyinza okugamba nti alimba. Tosobola. Tosobola kugamba nti alimba. Kubanga ebintu bye byonna ayita owa kamera n'abeerawo. Okitegedde? Ojja omuleebeeterako pikipiki yange baagibbye. N'akuwa pikipiki. Pikipiki egula ssente mmeka? Byani ebigenda bityo? Waliwo ebintu ebimu bye mulina okumanya biyina bigendererwa ki? Biyina makulu ki? Wadde okimanyi nti abantu abasinga bwe baba batandise okwogerako obeera nga talina kye wali okoze? Pikipiki egula ssente mmeka? Agikuwe bubi omulimira? Wali omukoledde ki? Omutima gw'omuyambi gukuyise? Gugambye njagala kuwa. Njagala kusitula. Lwaki oyagala kwekweka? Oli mu B. Okitegedde? Lwaki okukuta? Lwaki byankukutu? Kale abantu abasinga pokopoko kwogera kino kwogera kiri biki? Abantu mwetaaga basiima busiimi so si kuboogerera. Ky'otasobola kukola wuwo lwaki ovumirira kikola? Naawe kikole, kole kyenkukutu naawe. Gw'oba oyagala byankukutu genda obikole wuwo. Oli abyagala bw'ati ateyagala togendayo. Weba bya kamera lwaki ate bwenjererayo? Okitegedde? Ateyagala kikola togendayo. Bw'oba owulira tomwagala beeri wuwo. Abantu balumba bannaabwe mu bintu ebitabakwatako. Tebikukwatako. Oli namutebi gw'oli kaseekende. Genda mu b'omutima. Oli muveeka akole by'awulira. Akole by'ayagala. Ayamba bantu gw'oyambye baliwa. Agagambo gamba gabira ku internet twandigajjeewu. Twanditudde wansi ne tutonde eggwanga pya eri abantu abaagaliza abeeyagaliza ab'emitima emirungi. Leka kulaba ng'oli alina ekintu kyakola ekiyamba abantu. Leka munafu yakimale. Kati bw'anaakimala abantu abo genda bakola otya? Eri omukazi omusajja gw'asobola okusuulira abaana 6 omukazi we Mama Fina n'amuyita
Nagamba nti lwaki yakusuddewo n'abeera mu bigere by'abaana abo. N'abeera mu bigere by'omuzadde, n'abeera mu bigere by'amaziga. Okitegedde? Wabula ayagala ensi erabe nti najja omukazi oyo maziga gwe likwatirako wa. Gwe nga tomuyise muyamba. Abantu bakola nnyo okunafuya abalala. Abantu bakola nnyo okulaga nti abalala baggwemu amaanyi. Abo be b'emitima emibi egyekko abataagaliza abakotoggezi. Be balabe b'ensi namba emu balwana kirungi kisuula wansi. Mu kifo ky'okuvaayo ne basiima ng'abantu nga balamu. Wabula okubanafuya, okuboogerera, okukola ki, oyo mufere. Waliwo akatambi joke nalaba nga waliwo omuvubuka agamba nti oyo maama Fina mufere. Omufere agaba. Bw'aba akozesezza obwongo n'akugamba ngenda kuwa eddagala bwete ngeri njagala obukadde butaano. Tegedde, gwe weetutteyo. Bakugambye agaba eddagala erikuyambako ku mirimu. Tegedde, akusabye obukadde butaano obuwaddeyo. Oluusi oli mu buyabuya n'enkozesa yakulemye yagambye likole ku ssaawa 8 ogw'ekiro, olikole ku makya, olikole bw'oti. Wabadde mu kwana, wabadde mu bbaala, ogenza okujja ng'essaawa ze yakuwadde ziyiseeko. Tebikoze. Ogenza ogambye mufere. Abantu abasinga obungi mwetunulemu nga mwogera ebintu. Kata obukadde mukaga nga bw'obumuwadde ate nkyayise omusajja amugulidde mu pikipiki. Kata obufere buli ludda wa? Okitegedde? Yes, fine, oba kufeze n'ayamba omunaku. Kata obufere buli ludda wa? Kati kugwe naye Katonda ni gw'ayagala. Okitegedde? Katonda ni gw'ayagala. Abantu abamu bajja bbali ak'ebifo by'omuggulu nga muli mu kuleekaana. Kale neyo nayo nga nvuddeyo. Eyo nayo nga nvuddeyo. Abantu bazimbe eggwanga ery'enkya. Abaana abato bavaayo ne bakola embiri. Abaana abato bavaayo ne bakola embuga zaabwe ne basitula ebyobuwangwa. Gwe nga naawe lubale yakuluma naye nga gwe tonnasituka. Kati n'olabayo ye asituse ng'ayisizzaamu omutwe nga bw'olaba akatiko. Akatiko kayisaamu omutwe nga tekannaba kwanjuluza. Akatikako nga keetaaga obuyambi. Okusobola okwanjuluza keetaaga akasana, keetaaga enkuba entonotono. Bwe bitatonya akatikako tekajja kusobola. Kajja kwevuyangira awo. Kakole enkanyanya kakale. Nga tekafunye mukisa gweyanjuluza. Abantu abalina ebintu bibamerusa mubalabe ng'obutiko nga kakafuluma mu ttaka. Akatiko okwanjuluza keetaaga olukuba kuba olutonotono n'akasana ak'ekibuguumirize. Akasana akatali pereketya. Ojja kusanga kanjuluzza era kwekula kwa katiko. Kama lina kuunganya oba ssatu ko bwe buwangazi bwako ku nsi. Okitegedde? Kakati nammwe mukwatire ku bantu abasituka. Abaana mbalaba nga bafuluma ne babalaajanira banne natandise olubiri. Natandise olubiri nsaba buyambi. Mubayambe. Bazimbe zikasubi, bagule essubi, bagule emiti, bagule amabaati, bayimirizewo ebifo byabwe. Mubayambe. Twesitule ffe ffennyini kintu kyaffe kyabaddugavu nono zaffe. Enzikiriza bwe kusaba obuyambi oba yatondizi mu faith. Sasula. Kolanga oyinako omutemwa ogutali mukake. Kolanga oyinako omutemwa oguzimba eggwanga. Oguzimba ebikukwatako. Oguzimba ebyennono zo. Tetwandibonyebonye. Ne waliwo abantu be tuvuddemu nga babuyabuya babadde balwanyisa lubaala, babadde balwanyisa ebyennono. Nga babuyabuya abazungu bwe bajja wano. Abantu bangi nnyo abamu ku bajjajjaffe abeeyunga ku bazungu ne batandika okulwanyisa amasabo gamenya. Ezo nsobi lubaale zaatukubira tetuziddamu. Bw'osanga abaleekaana nga bali ku budaala kati nga bula abatondizi mu faith ekintu baakitadde ne ku budaala. Bw'obasanga bali ku budaala nga bali ku budaala nga baleekaana okuleekaana kwabwe n'okugwa amalusu mu kamwa nga boogera ku lubaale. Genda okyamewo oteeke ssente mu kabbo. Tolinda kusaba. Chama wote ke sente mukabbo. Okitegedde? Gwe ne bwoba labye ku budaala. Ababuyabuya birije bikukwatako fa ku byamakaago. Oli agenda n'agamba simeyi kati biringa bya kirokole simeyi bitusobedde biringa bya kirokole byogera ku Yesu. Leka n'ebyeddiini babikole ng'ebyabalokole. Abalokole banajjuza kya kibokka. Leka naffe tukisoosowaze abalokole beeyoza mu bukatuliki beeyoza mu protestanti. Okitegedde? Boogera ku Yesu, bongera kulakulanya Yesu. Erinnya Yesu terikuze, terikulakulanye. Kati ffe tukoze tutya naffe okulakulanya ekigambo jjajja, ekigambo nunu, ekigambo buwangwa. Bwaba yavuddeyo n'akiteeka ku mudaala, ovuma waaki?
onafuya wachi mugubirira abantu abimira mwa ogoberera wachi bwabali kumudala gwengo tudde musabo tula musabo sinzira musabo ogamenti ne nafu okufune dobozi chivudde kwa babali kumudala mwebaze mukowe dala mwebaze mukowe elimu funa cho mwebaza ako mukowe elimu gama ntinze ntudde musabe eno bagamba batudde musabo fetu sadaka tetuina dobozi liitamu batu ogerereri webaza omuntu atadde bifa musabo kumudala webaza omuntu avudde abiteke abifunyise dobozi webaze nnyo tewandi tambudengo nywa taba mukubo ne batakusenza ruti tewandi tambudengo yamba de chifundi kwa mukubo ne batakusenza ruti tewandi vudde yo kuyimba kunyimba za rubale kuogera ku rubale kusomesa ku rubale ngense ulira ense elimu abadde baba amadini elimu abasomya amadini bichi bichi ngense ulira ne batakuvuma ne batakujolonga ne batagamba abo ba masitani abo ba majini abo bachi olwalero tekyali ya kunyega oloza amanya amanyi n'olutalo olungi luvudde kubachi luvudde kubani mbadde luvudde kwa abasiba ku budala bemuyitambu obuwangwa simeba bafudde nga bulokoli gwatabagala baleke atabagala fa kubikwataku muliko kunafu yanga bannamu abavudde yo kusitula ebintu byabwe ochitegedde jebako mukulekana waliwo abasituka jebako mukulekana waliwo abafunamu mulikirawo abantu b'ensulo alero mu Uganda babuya buya buli omukyasanga kyayogera ensi yetaga kubonereza ensi yetaga mu omuzira ne gukuba abantu ne guba bobole emitwe ne jijjamu ebituli ochitegedde yesi ngamba de n'obuyinza ngenda kola nyonfu n'obuyinza nga asobya gwensula ko omuzira ochitegedde tweyagalize tufune tweyagalize tukulakulane tuterewo banafa amakubo wegatali eyetaga obuyambi tumuwe tukole sente zinga ziliko omutemwa okugenda mu kintu ekirala tukole sente nga tetweyagaliza fika tukole sente nga tetuzimba gwanga lya leero tukole sente nga tuzimba gwanga eryenkya oyavayo kugenda ku byemigaso tolinda kakibwa chama nga tagenderedde bwabatadde wakabbo kateke mu sente bosanga omuyimbi kukubo bana bagenda basuna endonga bakadongo kamu bali mu kwezimba bavudde mu kyalo bosanga atadde wakabbo nga bagenda basula mu 10 tolinda kusaba gendo tekemu ebitaano teka mu 10 kolachi asobola okusituka bano nyabuyambi ekibatambuza ku makubo nga bagenda bayimba tebalina kibalya tebalina ki balina music waabwe aganyo kuyitamu ensi tebalaba batadde wakabbo osanza bantu bakunganye bali musanvu oliali mukuyimbe nyimba za kadongo kamu omuwala anyenya akasaso musajja asuna endongo wali wayimba batadde wakabbo chama nebo bibati bikunyumira teka yo 10 genda kati bya bintu bye tulimu bino bosanga batondizi mu faith nga batadde wali omudala nga batadde wakabbo teka mu sente genda bwulira bagabe namba ze simu nti banange tusaba obuyambi bwetu tiba naye muteke mu sente bweziti basindikira akakaddi totunula gye bali boba to bakiririzaamu wagira kyebogeraku bawe ku lwecho simo lwecho simo lwache bakoze muleke basi imanga bamba maze kufa muogererwa atu mugamenti ABCD mu kino sikuwagira ne waliwo omugaso gwenkufunyemu waliwo omugaso gwenkulaba waliwo kyoyogerako ekinkwataku nafe bwe tuli eno wansi okitegedde bwabawo obuyambi mubu ne waliwo abantu bemutambula nabo mwaka ku mwaka mwaka ku mwaka abo nga okuva dina jaina bakukubira kugamba mulangira bali tusomesa otukozemu omulimo okoze nnyo bane mulangira tusima banange byonna kwentambulira nze byenkola byonna banange mbiwuliriza misomo jo naye nga bwokuba omulanga n'ogaba n'essimu yange yafudde mu nkwatireko ku gurupu ya feni y'okumanya n'okutegeera listi erabikiramu abantu 30 ng'omukutu guliko abantu 5 kati kunze naba abantu ani munyunyuusi waliwo omunyunyuusi akwagalamu ebibyo akunoonyaamu ebibyo naye nga takugasa abantu abo naba betaka kugoba ku gurupu ne babulokingibwa era ba admini ne bakyamaani ba gurupu yaffe okitegedde waliwo abantu waliwo lisiti ze tujja tutambula nazo okitegedde bannaffe bafiiriddwa kubadduukirira okubayambako waliwo ekyetaagibwa mu lubiri bane tugambye nti olubiri nti waliwo ennyumba eserekebwa ne wabaawo oli nga ye buli mulango ogubeera watoola buli mulango ogubeera watoola buli mulango ogubeera watoola ne mubaamu abatalabikira nk'omu lisiti abo banyunyuusi lwaki mubeera n'abantu abangi mu gurupu mbagambye waliwo okunyunyuuta okulina kye kulaga
nti gundi atusaba sente naye byakola tubiraba bituyamba era bwogenda yo tulina we tusula nenga bulijjo atusaba sente nenga bwe tutuukayo tulina we tusula tulina we twebaka tulina we tunaabira tulina we tukola ekintu bweti bwe bunyunyusa obulungi ne wabaawo omuntu akwagalamu ebibyo nenga takugasa oluberera Eva era abantu webatyo abantu abavumirira ebitongole byenjogeddeko waggulu abantu abatuvumirira abantu abavumirira bannaabwe ne bw'olikolota tolikulaakulana emyoyo giba gikunyigira giba gikukolimira omuntu akola ekirungi bajjajjawo babeera benkanya mu kulamula bwe mba nga nina byenkukolera naye nga bwe mba n'obuzibu tonziruukirira ebiseera ebisinga obungi jjajjawo akulamuza bwenkanya tolikula tolivaawo era obeera okola oli mukodo tosobola kulaakulana obeera mukoma oba mukopi okitegedde ebitefaanagana kuba ebityo n'olwekyo twewagire ffe nnyini mu bitongole lwakuba njogedde ku byanzikiriza byokka ye n'ebitongole ebirala bingi oba oli avuddewo ataddewo eddwaliro kiriniki yasoma musawo dokita n'akuba akatale naga bannange munkwatireko nsobole okuzimba luumu zisatu nsobole n'okukolawo ekisulo ky'abalwadde tutunuulira nti gwe lwakwata olwadde no zimba ekyo wadde nkyogenda kufa oyo asobole okuyitamu asobodde okufuna omukisa n'ayitamu mumukwatireko agolokoke naawe nkya tomanya naawe ojja ogenda kubanga oyo today is me tomorrow is someone else okitegedde fire ebbongo lirutaaya okitegedde kati olwo terunatuuka yamba yamba oyo akituuseeko agolokoke bwona ogenda okusitula ekikyo enkya kimeruke kyewakola oli omukulu ogenda kubeerayo mbwe talabika mu myoyo gijja kuleeta abakuyamba ebintu webityo tuyambagane oli agenda kukwasa ku kyalo wali akatale gundi agenda kukola mbaga piki tetwerekerera tetwesuula okitegedde ojja kulaba nga oli ne waba yagala kugula mmotoka gwetogamba nti ate ntambulira ku ggaali olyayinza oga njagala kugula mmotoka bani munkwasizeeko wemmotoka yange ebulwako sente bweziti wadde ovuga ggaali wadde otambuza bigere mumukwatireko afune ekintu kyayagala mukulaakulanye naawe nkyogenda kufuna akukulaakulanya bw'otasitula muliraanwa naawe obulwako akusitula situla oli kolero lyekirungi waliwo obutalabika waliwo emyoyo emirala egikulaba yagaliza ofune yagaliza yagaliza naawe okulaakulane gaba bakugabirire abo b'otalaba beera n'engabo engabi tulina ekitundu ky'empewo tulina ekitundu ky'emyoyo tulina ekitundu ky'ebyo ebitulaba byetutalaba lw'okolera omuntu ekirungi olabwa nnyo buli obwo nkotogezi ng'oli mulogo ebyo ebikulaba bikulamuza bwenkanya bw'oba mulogo naawe olifa ologeddwa bw'oba oyagala okutta banno nga toyagala babeerewo naawe nti ojja kufuna ekiwundu ekinene bw'oba wenyigirako mu nkwe ezitta omulala nga bwazenyigiramukko olwaleero bakuttira omwana n'okaaba mulaba abantu bannyo bebabattira abaana oluusi tomanya layifu ye ebbanga lyamaze mu nsi ayinza okuba yenyigirako mu nkwe ezijjawo omulala okitegedde kati olaba olwaleero oluusi omwana waafudde oluusi omwana we bamusse biki naye nga tosobola kumanya layifu yenyigiramuko mu kikolwa bwe kityo yayagalizaako omulala okufa kati obutalabika butulamuza bwenkanya kyewayagala kukola munno kyewakola munno kibbulukuka ne kikkabya amaziga eno nga weerabidde ne weekaabya abantu ne bakusaasira naye nga okwekaabyako tekuliimu naawe mu layifu yo wakyagalizaako omulala wakikolako omulala weewaawo abakuume liisodde ne dduna namugereka kiwa mirembe yenze omulangira Jjuuko Munabuddu.